Na bela alert. We should not ignore amawulire observer geyisiza ku Twitter. Mugende ku Twitter yo observer. Observer mujjukire yasoka neeyisa ebyakalulu. Neeyisa ebintu bya petition. So to you guys, do not ignore this. I'm not diverting you. Nkozesa mutwe gwange. And add all those jigsaws. Nabagambi, ndi musawo. You present, yes, Fred Lumbuye is missing. There before we treat and think about of fundraising, which I don't dispute, I agree with you guys. Whatever you do, I agree with you. But all way into we should not ignore. The Observer newspaper Twitter, this is 14 hours ago. They wrote something, guys. Therefore, before I go on that tweet, by that, watch the tugenda mwebe ebintu ne tubisoma. Yita muno kubanga no sagala muludem. Ayagala okuvuma, hurry up and tell me how big is my nose, how I'm looking like this. Hurry up, guys. We should not be tubeere bagezigezi ng'abaana b'emusota. Museveni yatugamba he will crush this. And sebo togenda tu crashinga feba new tetuli ba FDC. Tetuli DP yobadde ozanyirako President Museveni. We are sharp. Bannayuganda omusango gwa Fred okujjako nga tuzudde where Fred is. Era n'ongamba nti wayogedde naye. Awo tujja kuba tubivudeko. Eri mu ddwaliro bali mu kubba ddagala. Abantu bafa tekuliko oxygen. Tuli kulwa Fred. Nze if somebody comes in and say Fred ali mu komera lino. Era Fred ali wano. Era twogedde naye tumuwuliza. Awo agree. Nja kubakkiriza bannayuganda. Nja kubakkiriza era nja kubagamba yes kati tukwatagana ne Ruth Aceng omulimu guwedde. Until we allocate Fred, until we know Fred where he is, we cannot brush anything amawulire agava. Kana kawulire ka observer, kawulire kawulire kachi ka NRM. Kawulire ka NRM. Omusajja mukwano gwa musajja ono yamperezeza message eggulo nangamba Nina eranju postinze nangamba somebody ebitali bituufu temunkwata bubi wano weetaagawo ow'amagezi bongezi those questions nawe zobadde weewunnanya. Omusajja yampeza ne message nangamba someone has told me Lumbuye is in Uganda appearing in court on Tuesday. Era omusajja ono bambi nanterako ka message nangamba but not sure if it is true. Muchulya. This is NRM top range. Twogerera mu top range kati. Then observer nejja nekuba mawulire nengasirikira nabadde mu kitanda. Nensirika n'ongamba ogambye otya? Nena ne mudamu thank you so much for that information. Observer neddamu nekuba eggulire nga ligamba nti Fred Lumbuye was deported back to Uganda from Turkey. Observer. We are talking about newslets. Nekuba eggulire ligamba nti Fred Lumbuye was deported in Uganda on Sunday. Sagala obitwale nti nina agambye njagala bamitwe bategeera kati ndina very slow. Siri kweli edduka maje. No, nakwede nyambade combat. No. Temutya. Tujja kulwana. Bagamba simanyi omwana gozadde naye akubira engoma nozi oba omukulu oba ayigiriza omuto. Observe gamba nti Fred bamuleta ku Sunday. Mujjukire minister yatugamba nti Fred bagenda mukomyawo ku Saturday. Naye observer Muhammad Nsereko muzukulu wa Mr. Kayira Nakasoga azalibwa omwana omuwala we Nakasoga nakola post ng'eriko time ng'akuba engalo. Bannayuganda
mbazayo omanyinze. I understand different. I'm sorry if I'm missing. Good morning Brown Sugar, good morning. Then observer neja nekuba ne observer we yasulidde akabonero njagala okulya mu Uganda genda mu tweet yo observer we yasulidde akabonero yo egamba nti Fred Lumbe bamu deportinga muni bamutwala mu Turkish embassy. Ekyo tekisoboka. Bana Uganda kati twagala okutandika okutegeera n'okwesalirawo. Kiricho nana kyabadde kisoboka kiyabadde buildings. Fred Lumbe was deported on Sunday. Nganzo musajja ngo mu State House amaze okungamba ngamba nina waliwo siri mu State House ne waliwo agambye ti Fred bamu deportinga ali Kampala era agenda kwa appearinga mu court ku Tuesday. Anything can happen tuli mu mafia state. Do not tell me nina nego wachito uya twabadde kuzumu nga tusonda sente. Oyinza kusondera sente anything. Nkubulira tugata jigsaws. Obuzava mujukire ke kawulire akakuba nga ddala kaina tip over evia ddala mu NRM. Kakuba akalulu ne kakuba ne petition. Omanye omuntu omuwa credit. They have to be something that he has done, that he has proven you that is right. Mchitegera bana Uganda. Genda mu Twitter yo observer lwakuba nti kati ate esimu jenyina erina Twitter genjogererako. Observer we gamba nti Fred Lumbe bamu deportinga ku Sunday era ali mu Turkish embassy. Wali ku Sunday nsonka ne mukkiriza. Kwebe no national yezibado. Ne ate bwe gamba nti ali mu Turkish embassy. Mungamba nti ate ekyo kikyama. If somebody is deported from a foreign country, they hand you over on the airport. Baline baddayo mu nnyonyi. Bwe ennyonyi ke taxinga empira jayo on your ground kiba kitegeza as your passport as it states you were Ugandan kati oli wamwe. Awo abagala okukwata we bakwatira ne bakutwala mu police oba ne bakuteka ku airport ne bakosa statement ne questioning be bakujjawo nga NRM era nga bweri anything can be possible ne bakutwala yono gye bagala. Munjogedde kanti kakati nkolola maluso gansidan kakati awo observer kalika party akasoose tujikirize neka no ka party akokubiri wetuganira nti omuntu if anybody is deported tasobola ategena mu Turkish embassy ye Uganda teina buyinza kubeera ku ttaka lya Uganda dine ttaka lya Uganda so that means agamawuli gayinza okubeera machamu 50-50 naye nsabye banna Uganda mwene n'abali Uganda to keep an eye ku makoti agali e Kampala. Oboli Masaka waffe genda wali ku court y'okukumbu oboli Kalisizo genda wali ku court ngeyo ku police oboli Jotela genda ku court ye Kasali mwabe Kampala simanyi makoti gamege mali nze simanyi na Buganda court jeri e Kampala sincerely nze simanyi na Buganda court jeri e Kampala. Keep an eye ekigenda e Uganda bega yiri bana Uganda. Keep an eye. This is what it means court y'abantu Bobi Wine gye yatuteekamu. Be in charge of whatever it is. Nina Burundi Lumbuye tuna oba bamushereka mi hakuna kutoka kuogela Rwanda mina petit français petiti. Sorry, I'm sorry. The mina si sogela Rwanda or français, petit français, petit. I'm sorry. Kakati bana Uganda. Chenjagala okubagamba today yo wali. Ebintu ebibiri byenjagala. Abantu ba opposition kati fetu running a government. Muwadanku nyinjo mulimo gwokoze gw'amaanyi nnyo. Webale nnyo kubanga eno kesi gye tulimu twagala kulaga NRM nti temuyingirira bintu eno kesi gye tulimu ya international
Umuntu wafe bagala mu deportinga muntu wala Kampala. That is the international problem. Then omuntu omulala gwe twagala Joyce Bagala oli ludda wa. Joyce Bagala oli ludda wa gwe shadow minister of information. What we are lacking here is information. Our brother is missing in Turkey. Our brother is being kidnapped in Turkey. You should be working with him. Mwada Nkunyinji. Joyce Bagala, where are you? If they say you are minister of shadow, if the minister of shadow, then you should, the minister of information. We are lacking information. Our brother is missing. You are just sitting here, kwesiga ambi. Kwesinga simanyo moviti. We are lacking information. You are the shadow minister of information. Joyce Bagala, where are you? You should be working with internal affairs. This is not FDC. This is work to work. Accountability and service. Our brother is missing. This is information. Ugandans, we are lacking information. Joyce Bagala, where are you? You should be working with Mwada Nkunyinji. When are you going to be a shadow minister? When are you going to be shadow information minister? Mistress, Mrs., where are you? We need information. Freddy Lumbuya to Sekwe Airport, that is your information, that is your job. Freddy Lumbuya Bamisali Rwanda, that is information, your job. What are you waiting for? So, Abasaja Wagendo Togerange Kampala. What's going on already? Information, Guligu, international minister, foreign affairs, Oyelu, Simani Olemu, Ayogede Biamanchola, minister of foreign, of shadow minister of information. Come out and clarify this nonsense message. This is your job. Attend Sabiena Mwe, Abali mu shadow cabinet. If it's not your time, do not speak. I take this seriously. You are not shadow. You are not shadow. We don't want shadow to be like a shadow FDC, shadow DP. We want shadow to be that you are shadowing. If you are not a shadow minister, do not dare come out and start talking. Ketuagala serious, somebody's life is in danger. Do not mislead. Example, Mr. Segrinya, do not mislead. Was there not to gamba someone is going Netherlands? This is not your job. This is serious, Segrinya. This is new, but this is not FDC. FDC, you would have got chance of Kola Katemba. No, Binobika history. And Senyonyo one new Olilu Dawa. Thank you so much, David. Senyonyo one new Olilu Dawa. Somebody is missing. You are the information of Niupu. On about them kubi one new. On about them one Niupu ngat kubi like kompola. Nyamba de necklace ne kantuga. Senyonyo of Niupu. Where are you? No. Temuja kungamba mbubano wacho obogerako. Abasajja mubaleke bakole. No, bino sibya FDC na DP. No. This is accountability and service. Babi genda mubi watching at Babi Sobola. Somebody is missing. Babi genda muchinga at Babi Sobola muna Uganda yalonda. Tofuna na siringi 10 bali mu milioni ya 35. Bali ku iPad, bali ku TTOs wawelele bayine motoka bayinachi. Obate bali Babi Sobola live. Ugandans, we are lacking information. We can't even sleep. I had the annual leave almost 30 days na ino kubele chotela. Sisobode kugenda kati ngambye kambele we waka. Ne waka biganya. I cannot do anything. Na ina program yo kola. Eka senselo. Sina chinsobola kola. Eli atwina alimu kubadagala. Sisobola na kumwogela ko because Fred are blocking zebuli chintucho na.
ensi bagitwala tuyinza obutasobola catching up NRM ku bintu by'ebbye nga tuli mu bya Fred. Joyce Bagala, we need the information. Freddy, you know, observer byegamba nti Freddy yatuuka e Kampala. Is it right? You are the Minister of Information. We are the shadow. Era ne muwadanku nyingi mwembi babiri, what was wrong? Tukike kyabuzeewo. Oyo mufunyo senyonyo kati kasita yamala. Kakati bana Uganda today wali. Freddy aina abakozi. Freddy aina wakolera. Freddy aina wakolera. Omanyi wano polisi ya wano ngero muzungu bagamba. The what? The criminals will always return to the scene. Era mwalaba olemu Minister of Foreign Affairs bwe yavayo ne yewananga Freddy bwe bamulina. Era mwalaba nga Mohamed Nsereko bwe yavayo ne kubengalo. Olokuba nti Kampala police, they are weird, they are stupid. Mohamed Nsereko by now ku police ya wane London yali badde mukomera. Yali badde questionable already. Why did you clap the hands? Why did you think? Why did you say? Why did you say those words? Mohamed Nsereko, era mulaba, the criminals, they always return on the scene. Olemu ne NRM, they were quicker to get on the scene. Quicker to get on the scene. Kakati olemu, gwe waja notubulya zifulu nensi. Titi for 30, peace for all. Where is the Freddy Lumbuye? Wagamba atuka ku Sunday. Observer tugambe nti watugamba nti atuka ku Saturday. 2:45. 15 minutes to 3 a.m. You observer tugamba nti omuntu yatuka ku Sunday, which is the truth. Olemu bwebanga yatugamba nti omuntu atuka ku Saturday midnight. That midnight olokuba olusiruwe yeta kitegera 24-hour clock. You observe tugamba nti omuntu yatuse ku Sunday. That means it's real. Omwana yatuka e Kampala ali wagwe minister. Freddy Lumbuye aliwa. Kati banna Uganda bali etake singa munyamba ne munkubira essimu. Nze nentandiko bawa amagezi okunoonya Freddy Lumbuye. Njagala munna Uganda who is willing to work with me ankubira essimu mubuulire kiki kyalina okukola okuzuula Freddy Lumbuye. One man hand. Tusaabale ennyanja tusaabale. Today wali Freddy abadde akola. Freddy tumanyi we yali akola. We yali akola baali batakishi. Freddy we yali akola baali batakishi banna Uganda. Genda wobabuuze, when did you last see Fred? When did you last see Fred? Genda obabuuze bayinza okubulira Freddy tebamanyi luzungu bayinza okugamba Freddy has a friend come wait there, a friend come, they go to lunch flash. No manya nti omuntu oyo kuduuka bulijano nawo Freddy ye Nina Bukirwa. Then look for Nina Bukirwa chobola banga police ya wano teva kusini eyinza no jusibe myaka 50. Never lose the scene. Never lose the scene. Tubuuze today wali Freddy wakola. Freddy mwakoma dio kumulaba. Mwakoma dio kumuwulizaako. Era Freddy babanga yebuziza Freddy nga wewambye. Abasajja bajja tubulya. The last time I called Freddy, she said she won't come to work. I spoke to her on this call. Sincerely tulina ne WhatsApp kati zikulaga ne message zayingiddewo saawa mmeka. Mwabayina scenario eyo nti Freddy oba yewambye. We need to go back. Then today yo mu nyumba ya Freddy tukebera amasimu ge. Amasimu gwe gali. Amasimu ago we gali. Wacha amasimu ago tugakuba ne gayitamu. Bebadala ngo omusajja ono bamuwamba. Ankube ku simu ya Freddy wano. Nze mbabulira investigation kati tuli mu nyupu. Male kubira ku Freddy wano.
Today you wali never leave the scene. Chovola banga wano police here London esiba neighbor take a dog banga amanyi. Why that person has disappeared? Neighbor wano police gwesoka. Today mu nyumba ye tunaonyeleza masimu gana agavuga gali ludda wa. But tagasanga mu let us know. Abantu abamu bayina today tunaonyeleza masimu gano gali ludda wa Fred gabadde akolerako live. Nkakasa Fred abadde ayina obutoki nga busatu. Today yo wali mu nyumba ye. Gwali etake mpuliriza byengambo ngambe nina ngenze wanambuze. Kati nkolechi. Bino bye bintu ebiri simple. Betwino kusoko kola bye mubuusa amaaso. Oze mu ddwaliro mwe muyinza okugamba nti nze ndi musawo. Yes, nina nanti gwe ebintu byoyogerako. Oyogerera mu lusawo. Obuli kintu kyonna kyoyogerako mu lusawo. Omusawo wajja asooka kubuuza okolola ye wagenzeeko mu Africa. Nti no. Watambuddeko mu garden. Nti no. Oyina kye waliddeko. Nti oba yes. Oba wakoze bot. Nti ye. Ewame wakyadde w'omugenyi. Nti no. Today ku basic. There is nothing more than basic. Whatever it is. But not ignoring what is happening in Uganda. Muchitegera bana Uganda. Ebyo ebintu byenjagala mbatuuseeko. Basic. Webuuze nganzo omusawo 90 ngere yasoba okujjanjaba abantu nga talina naddagala. Basic hands on. Today mu nyumba ya Fred ettaki bagamba nti buli wantu wonona waliwo CCTV. Fred ku nyumba ye kwasula kuliko CCTV even opposite street. Tugambe police tuja approaching tujigambe police. Fred Lumbuye laba wasula waliwo CCTV mutu yambe muzikebele. Obanga dala it was a kidnap. Watekedde okubeerawo shoving and forces. Tujja kuziraba tujja kulaba eyo grey area anga bamusikambula. Muchitegera bana Uganda. Today mu CCTV. Na ye police okugamba nti Fred amulina elirudawa. Ye police bwe batugamba nti Fred kale ye wayo mu asylum. Nagamba abantu bebonona bafudde. Tito waliko nobody accesses him. Kwe gamba fe wana abalwadde abali mu ddwaliro. Tetusobola bajjanjaba. Era no kabera wona alwani ebintu byenakubadde nga talina next of kin. Oba solicitors yayogeddeko naye. Kuzumu bagambye bayogedde naye. Naye ebintu bino nettake is possible. President ono aliko akalulu yabbakabbe. Waliwo n'akalulu akali akamanyi akameya babbakabbe. Anything is possible. Omusajja ya winning akalulu akawedde yadduka ali mu America. Ono president bamusaba Turkey yasaba omuntu ono to return to Turkey. America refused because of their human rights abuse. So anything is possible. Nze nkulekererawo question zino ze weebuuza mu Uganda. Everything is possible in Turkey. Today mu CCTV. Tuzikebele tugambe police naye police mugamba omuntu mumulina alirudda wa. Twagala kuwulira buwulizi nti oba ali safe. Muna Uganda genda ku police kola byenkugambye. Dayo mu nyumba ya Fred ate nayingirako mu nyumba ya Fred eyo lwaki. Another option gye tulina okukozesa abasigala ku airport mubeereyo ku airport mutukipingira nayi. Abali ku border mubeere ku border. Namwe mutukipingira anayi bana Uganda. Abakozesa Facebook, abakozesa social media, nabo mutubuulire bana Uganda. Mudeyo ne mukalika video ka Andaman Daku, one of my friend Andaman Daku. Nako kalina singa polisi ya wano, ebadde jakka kozesa. Kalimu amagezi manji nyaga kulaga what is going on with Freddy's case. Andaman Daku agamba
nti waliwo omuwala Fred gwe yayogera naye. Who is that girl? Who is that girl? Who is that girl bana Uganda? Who is that girl? Bana Uganda go back in basic. Tojja kuzimba nyumba ngojiva kasolya. It's gonna start from a dump course here. Tebigenda kusoboka muna Uganda. Demonstration tuzongere. Abagenda maso mu demonstration tugende maso. Tugende mu maso. Tweeting tugende maso. Era bana Uganda bobo tweeting njagala kubuulira. Genda ogugolinge TV presenters of Turkey. Popular TV presenters of Turkey. Television of Turkey. Popular TV on Turkey. Popular radio of Turkey. Bastars abe Turkey. Mugende ku Instagram muba searching. Genda mu Google search. Go inbox omuntu wafa misinze banange. This is not another Kasogi. Echo tero kyerabira. Echo kyekiretera power to stand out in your tweet. Okumanya nti ya man. This is somebody is missing in Turkey. This is not another Kasogi. Mujukira Kasogi bali bamukutte ngali mu embassy. International community yatekawo amanyi batuko kumutane bamusalasala banna Uganda. Do not forget this muna Uganda. Turkey is more than Uganda to abuse human rights. Onaku tuli mu lwa musanvu. Fengo omusawo tugamba omusajja afa mu nnaku musanvu, omukazi afa mu nnaku 14. This is worse bana Uganda. Ennaku tuli mu lwa musanvu temunnamala kulaba ku Fred, temunnamanya Fred. Temunnamanya yono simanyi lwa byona, simanyi lwa byona, simanyi lwa byona, simanyi ko gundi ono, simanyi diaspora gundi. No, bino bigenda kuchukamu. After Fred's case bino kuchukamu. He has to resign as well. It's one of the second topic. Yes, no tetulaba mulimo gwakola, akola mulimo ki. We tumulabira nga basonda sente. The next time tetumulabako. Am I wrong? Gwe muna Uganda wacho owuliranga ebintu bino nga bikuluma ne bikumeza n'envi nga tosobola kujja kubyogerako. Lwabyona buli lw'omulaba, there is money missing. There is money contribution. We do not trust you, Lwabyona. Yes. For abantu abo mu UK, we cannot allow America to take in charge. Halamu aramai. No way. Tikisoboka. Abasabe sala musabe kitafa ali mugwenya litibo bakabaka obuje byonna byokola asimanyi biri bitya byonna mu bisabe abagenda mbasawo abaganda mugende kadaga tabakozesa tiyasigu kulolanya n'amala emyezi 2 nga ali ku kitanda bwe yakomye watete yazzeeyo mu ddwaliro abagenda mbasawo mu nsansi mu majini mu mayembe mugende anything can happen. Asiko obulamu tassa mukono, anything. I agree with you. Ate namwe abatekinga information mukitaking a different. Nze nabagambye ebbaluwa ya Zaake nti nagisomi. Zaake mu bbaluwa yabagamba musome paragraph ey'okutaano. Ne mbabuuza nti oyinza otya okutwala omuntu Netherlands okusabira application. Naye ate nga tonnamulabako era nga tonnamuwulizaako. Nze nabadde mukyamu, siri mukyamu. Nze sigenda genderamu ezo basi zammwe ezijjudde. Okuvuga abalekana nvuga etajjudde. As simple as that. Nja kubeera n'ababiri benzikiriziganya nabo. My sister Zaake said he is coming live. Okay, tuli kumpi kugenda. Nenga mbabuulidde. Thank you so much Big Tom nkwagala nnyo. Ababela ku makoti mubeereko. Ababela ku airport mubeereko. Abaketta mistoyo Minister wa Foreign Affairs mubeereko. Abamuketta mubeereko. Sinnagamba nti bano tebannakola mirimo gyabwe. Nze mbawa ebyo ebibuuzo naawe bye weebuuze ye mabega. Nange bye neebuuza. Ebibuuzo ebyogamba nayo no gundi agabe wati bye weebuuza.
nange bye nebuuza mugende wa boss walumbuye mugende mu nyumba ya lumbuye tulina okuzuulagana amasimu agakyasigaddeko nga kavuga tulina okugazuula nsabye abantu ba Nuupu wait your time to speak do not come to speak nga toli mu department zino we want to show zino shadow department zikola twagala Joyce bagala shadow minister of information and never mwadanku nyingi betwagala kati boogere we wanabera wo mulala nga Fred atuse bamutulugunya tujja kufuna minister omulala abyogerako abalala keep quiet president mumulaba bwa keepinze quiet keep quiet this is not his job Bobi Wine a serious say learn from your president do not come here and tell us ali ku LM era ngenda Amsterdam elela njogele naye do not come and lie people like that tuchayagala katemba you are an MP sigala wosigade mu kifocho until webina je byakazanyirizi webina jo tubulira do not come out and speak Manchola tuli ku history here bino ebintu bya Fred binzo kuvako kujjako government tetwagala mukazanyirizi you are not aware application sincerely bagitekayo teyitamu just eyitamu nga mu 36 hours teyitamu wetu mujjukire omuwala yaliwe Dubai nadduka n'abeereye Malaysia n'alemerayo neyegalira mu hotel kyamutwalira a week namba okutuuka Canada yamala mu hotel ennaku 7 nga tali akawala mukajjukira akali ballocated mu hotel nga kaganya okufulumamu olwokuba ba parents babo babali bakatuto bakafumbirwa omuntu kone kabigana kakati bwe kakuba omulanga ku United Nations okagranting outside mu bakyatwala 1 week oba olunaku olw'omwenda lwe yatuuka Canada mukajjukire mubijjukire it's not easy as you think guys muleme kwogera bintu simanyize ngenda nkole live naye no nebe bichamu bana Uganda mwe mukozese amagezi gonna mupininge minister Olelu simanyi simanyi amentabata oyem sole minister simanyi kwogera ali nayo ado apologize njadiga Minister of Internal Affairs tubulire Fred aliluddawa do not ever come out and speak ebya Manchola when they are not accurate tetugenda kubikiriza this is not FDC when we tell you we came to change Uganda we are going to start little by little Bobi Wine buli wantu wona yatukayo elections yatukayo mukalulu yatukayo bulichimu yatukayo makoti nagalabisa parliament yasokera kona jirabeka kati tuli mu shadows and ministries zetulimu muna Uganda mwetegerere wanwaje muri muna Uganda mwetegerere bibuzo byebwebuza nange benebuza today mu nyumba ya Fred tumuzule tunonye simu ze weziri tukwate ngoye zeze zali aone kuluji police jewo DNA gwolo goyinzo okungamba ndi omuntu bamukutte nafuluma bufulumi mu nyumba bana basajja definitely batekedwa kubanga bakwata kungalo bakwata kunziji police need DNA police mujitwale yeno police yatake tasi tukako and go and find somebody what's wrong with them you taki police can't you go to Freddy's house and collect DNA find out the fingerprints who are these people touch the door temusobola Freddy baba bamujjawo mukavuvugano owa DNA wetu twagira DNA policing etekedwa collecting a sweats kana akawala kali ruddawa oyo musajja eyagamba mu yayogera ne Fred antilunga bamutwala oli ruddawa twagala tulaga simu yo history the time no yayogera ne Foli yegwe kyajja kitya at that time era in that circumstance oberengo yogera ne Fred walonzo okungamba nti wazoti anze Patricia mukubira every single day it's only now I think 3 days I haven't speak to her
He runs police, Patricia Nabula, police, he will turn up on my door. Mubera mwogera bishi. They will turn up kubanga batuna musimye history. Today okwebi ebintu best remember the criminal always return on the scene. We need to make this scene secure. But what wagala fled. You better, if you are obaji oliompulira, brother, come out. Nze natunuli damato wana agali UK agale abantu 10 nentunuli ambifana inengazi ya ngangamba Fred ayinza okubera mweri eriato. Do not togamba nti ekyo nedda tekigenda kusoka. Everything is possible mugundi ya Fred. Kiri possible. Bulichuni yana kiri possible. Wola bakasaka nola bawe binyonye bibuka. Kiri possible bayinza kwanga basola omulambo gwa Fred. Anything is possible. Toberene London n'otambula n'ogamba eno Fred anajjayo oti bwolaba omusajja alinga nga Fred mugoberere omuchukire maso labo baye Fred. Anything is possible. Mu scenario ya Fred eno eyinza okubeera mystery. Mbega iridde. They know what they're up to. Minister tumupininge. Oyo minister bwe tumwesibako kituyamba to find out Fred. Abali ekitalia mu keeping an eye mu makoti kubanga omusajja nga Fred will appear in court on Tuesday. Saturday doba yabadde ategeeza Taki oba one. Abali mu makoti keeping an eye. Abali mu ebyo ebimotoka keeping an eye. Keeping an eye, anything is possible, but the most important, the borders and the police. Borders. Airport, Rwanda, Mitukula, Congo. Please keep an eye. Mubere bulungi. Abasonda sente musonde. Abasonda sente mweyongera okusonda. Abasonda sente mweyongera okusonda. Bayinza bano ba international lawyer sente zamwe bajinzo zibaddiza nga Fred bamutika ddali Kampala. Musonde sente mugobere biki katika tugende owazake tomanye zake kiki kyagamba ne buli wantu tujja kujja wakantu muna Uganda totulanga ku live notajjanga okantu buli lwogenda ku live y'omuntu obwongo bwo bukyuke. Do not allow nino kulowoleza. Do not allow buli nina kyayogedde gatam. Wachi needda la police bwe noonya Fred Lumbuye. Wachi tenagenda mba boss be. Police bwe benoonya Fred Lumbuye nga bwe tugamba police enoonya Fred Lumbuye. Wachi tegenda negenda kunzijize. Police bwe begamba ye mulina is more than 7 days. Kisoboka kitya. Mwanti government etaddewo amaanyi ennyo. Government etaddewo amaanyi Uganda. Etekewo amaanyi nnyo ku Turkey. Kisoboka. Kisoboka bana Uganda. Tekisoboka. No. Musibe bulungi. Mbagala nyonza njagala wendi one. Wendi kati nakatambulako wiki emu. Kati mbulayo wiki 3 okuva mu annual leave. Kati wendi ntandise y'okubiri. Mubere banda Uganda mbega yiridde, okay? Mwerondelewo gwali ettaka eddayo obuuze boss wa Fred. Gwali ni abayi enyumba ya Fred yingiramu okebera amasimu ga Fred wegali otukakasa amasimu wegali. Tukakasa ekintu ekyo era kwatana ekifaananyi nti nze nyingidde mu nyumba ya Fred amasimu gaagano. Genda wonna ku Lulambo ononyaka kawala akabeerawo. Ate mwe bannayuganda mbeegayidde muleme kweyonoona abawala. Abawala muleme kweyonoona nga babakozesa ebintu ebyamanchola. Waliwo omuwala omu yajja n'atugamba nti empapula Segirinya zaalina zaali zize. Bannayuganda muleme ensi eyo yaggwawo dda. Those kind of style byaggwawo dda to lie. Gwomuwala ali ettaki gwe twawulidde nojja n'ogamba mbu Fred abadde abatunda okwetunda si musango. In fact n'abafumbiddwa empeta babeera bakuwadde ojja kwetunda ku bbaawo emyaka 7 paka we mulifiira babiri. It's the same thing. It's the same thing. Nazze wamo kugula oba ogenze kwetunda.
kubanga abeera akuguze ate nno ye aba akuguze na cheap. Muleme kuvaayo kubakozesa bintu kusiba munnamwe mato ga ndiga. Muleme kukozesa kwegira bintu ebibanauganda bino ebintu byemwogera bigenda kujja in the history of your children. People mu nsi gye tulaga tebajja nakukkiriza kusayiningira muntu kugula kabiriiti. Kubanga walimbako, you lied. Banauganda baleme bakozesa ate abawala babakozesa naye wakimwaggwamu. You put your face there ojja okwogera ebyamanchole mpapula segirinya zalina zange. From since then tetukulabangako ng'okomawo. Fred Lumbuye simanya yanagundi bratho. Muleme kulimba bintu ebanauganda baleme kubakozesa. Banauganda do not allow them. Oya yagala okukozesa ebibi mugambe gwe genda oyina abaana. Gendo gye muwala wabyogere. Not me. Munauganda be proud about yourself. Temukudda mukozesebwa bintu bya busiru. Mutuyambe. Mwinsi yaffe mwagala change. Era sente era ze wetundamu oziwaddeyo for change ate in 1 minute ojokola statement misleading ensi. Do not do that, Ugandans. Ekintu mukitegere different. Change wonona woli yonone kwatako. You like or not. Yes. Oyinza okubanga govayo nga gwe toyogera nga ate gosingo contributing a cent. Change kwatako. Oyinza kubanga oli mu church naye nga aba church bakugana okwogera ku bya new change ekwatako gosingo contributing a cent era gosingo okusula nga teweebase. Gosingo contributing a cent osula teweebase na kwebaka. Change ekwatako mukkirize mugaane Bobi Wine nga bwe yagamba no one is gonna stop the revolution. So youth mubeere bulungi. Temubuusa byembagambye maaso. Obuzaba byagambye temubibuusa maaso. Ne bano baloya be bagambye temubibuusa maaso. Kati ye time okulaga nti now you can decide for yourself. It's a time now. Kati kye bayita rebranding. Kati today omuntu agenda kumanya nti you were blind. Nedda abantu abamu bagera nga nina gobeera kugundi gotwogerera. No. This is a time okutegeera nti olowooza. This is a time egenda okulaga nti you are proud about yourself. Waita mu bizibu byonna ebya Fred. You managed to stick what you stood for. Our brother is still missing in Turkey. And his name is Fred Lumbuye. The president of Turkey, I'm calling you to help. Be serious of stopping human abuse. Turkey is a beautiful country. Should do better than kidnapping people. Should do better than killing Khashoggi, Jamal Khashoggi. Turkey, I'm warning you clearly. Stop killing people. You are a beautiful country with a beautiful weather, with a beautiful people, but you have a stain of human abuse, and this has to stop. If you want to enter Europe, this has to stop. It has to stop. He has gone too far. It has to stop. Stop.